Vamos a echar esto bien, a fondo. Omusajja alina okuvunaanyizibwa ye musajja alina omukisa.
ekanisa yechitiwa kateniko bara era kateniko bara ewa kubale olufuniro ewa kubale chinali chifanana ngalino naye ere utukuvu eteriko kulema era wechibwana wechitiwo abasatu okwagala n'abakazi baabwe bennyini ng'emibiri gyabwe bennyini ayagala mukazi we yennyini yeyagala yekka kubanga tewali muntu eyali akyaye omubiri gwe yennyini naye akugisa akujanjaba era abakristo bajanjabe kabisa kubanga tuli ntundu ya mubiri gwe omuntu kyanabangale kakitaabwe nennyina yegatanya mukazi we nabo banabanga ekyaba kinunu kikulu naye yogera ku kristo ekkanisa naye era namwe buli muntu ayagaleka mukazi we nga bwe yeyagala yekka n'omukazi atengabba kati kawauzaa tusobola okujeemera bino ebiragiro katonda byetulagi mu bwandiiko netulabako netusobola okufuna omukisa gokuweeka bw'olaba osobola okujeemera katonda ate n'amaana ago zikikosi kyamateeka bimunaana okwesobola n'okunyaa oluyiri lw'amakumi asatu kyamateeka bimunaana tugamba okulijeemera katonda eri abantu abasajjaabo bwe mulijeemera nemukolebwa omuzizo nemujakolanga ekiragiro kyaloki mujja kubasanga abakazi abalala basule ku no get to soak up the book. I'm sorry, I got you. Oh, my God, I see.
Before I